ku nkomerero y'omwezi oguwedde ttiimu ya URA FC enongezannyira mu liigi eggwanga ey'okuntiko eya Uganda Premier League yalangirira nga bw'etagenda kuzza ndagaano ya Simon Masaba bujja ono nga yabadde omutendesi wa ttiimu eno okumala sizoni 3. URA FC kati Erangiridde eyaliko omuzannyi wa Uganda Cranes Simon Masaba ng'omutendesi waayo ow'ekiseera nga bwe banoonya omujjuvu. Simon Masaba era nga yaliko kapiteeni wa ttiimu eno okumala emyaka 4 awereddwa omulimu ogw'okuteekateeka ttiimu egenda okwetaba mu mpaka za CAF Confederations Cup ezigenda okutandika okuzannyibwa omwezi ogujja. Masaba ngera ye mumyuka w'omutendesi wa ttiimu y'eggwanga eyabali wansi w'emyaka 23 mu myaka 6 gye yamala ng'azannyira URA FC yagiyambako okuwangula ekikopo ekya Uganda Cup nga yakuba KCCA FC mu kakodyo ak'okusimulagana penalty ku goolo 4-2.